Agende ewa nnyina eyamuzaala amwagale. Mukwano, temuwabya baana bannange. Kambabuulireko, eno Uganda bwetuuse, Uganda ekalubye. Omwavu genda ewa nnyoko, omugagga ajje mu bamaama. Abaana temubawa banange. Uganda omusana gwaka, omusana gutuwunza. Kati nga nze Black nsuubira mbu ndekewo Asha, ate ngende njagala ow'engatto mu Kikuubo? Asha mugagga. Nedda, tukola ffenna. Era Asha kati naye emirimu agimanyi bulungi. Egiriwa? Egyokubba. Musajja wange alina okuba nga ali steady. Mubba ne Asha? Kale musajja wange, tufunye ekizungu ekikazi, ekizungu kigagga nnyo, kirina ssente, kyagadde bba wange, ng'ate nzirawo nti mpuba mpuba ki? Ne Asha naye akeera ku makya nakukkiriza noyagala ekisajja ekikadde? No. Bbaawo? Abadde takikolangako, because kati nze nzibira ku online. Omusajja batandabangako, nsobola omugjako ssente nga tandabangako, naye ngamba in case kituuseewo, omukazi omuzungu nentambula ne bange, naŋŋamba, "I love the muscles, I love his height, he's very handsome," nga nzirawo nga nalumansi nkaaba, mugamba, "Baby, it's okay." Mugamba, "This is my brother, my dear, no problem." Nze mba njukingira ne ku Sheraton. Sente Namubba bulungi. Nga nze nkolanga manager. Sente zimala okujja ku account, nga mugamba, "You're playing on with my husband." Omugamba otya? "You're playing on my husband, my dear, and I have a link." Ne mujja Otabuka. ebifaananyi. Hey, ne mugamba, "No, it was just sex, no strings attached. He has a family." Otabuka. Eh. Mugenda mu kooti. Naye wano nga biki? Bad Black, osobola olwanira omusajja? Bulungi nnyo. Omusajja mulwanira bulungi nnyo. Nga Kati kyenyo, Bad Black, ekikusa okulwanirira omusajja nga si sente, mukwano? Kati mulimu ensonga eziyinza, omusajja gwe nsobola okulwanira y'omusajja si busajjasajja, omusajja alina kyagasse ku bulamu bwange, nga bw'olaba Asha, we have raised a child, tuyise mu bingi naye kati oyo omusajja ali fightable, fightable, I can fight for him. Kitegeeza kyawo? Nsobola omulwanira. Okay. Okitegeera? Sasoma nnyo, Bad Black, osinga Omusajja oluzungu. nsobola omukola ki? Omulwanira. Naye kati mulimu bano abasajja ba one night stand. Be baliwa? Bajjajja mwami. Omundaze message y'omukulu awo, by the way.